adukide kitowulira kiki wabuuziza nina ko afale ze nabuuzizaako nga ndiki irumu nga tesimiringa bulungi nti esimiringa kigobadde owulira ki nga sigareeti nabuuziza nze mwenyine nga nakatuuka wano ababbi beeyongedde nnyo ensangi zino era nga poliisi egamba nti ababbi beekweka nnyo mu buloogi buno obuli emabbali g'ekibuga. Abatuuze b'e Nateete bo kino bakiwakanya. kuyitira mu bumanyirivu oba mu experience gye tuze nga tufuna ku bamenyi b'amateeka. Esookera ddala muno nze mu Nateete nninamu emyaka 2.5 kati nga ndi mu office ya operations. Abamenyi b'amateeka basinga be naasangamu nga balulango era twali nga tugenda okubanoonyerezaako ku profile yaabwe nga bo tebasulangako mu mayumba, tebapangisa amayumba. Era bwe tubeera nga tubanoonya nga osanga mu bifo bye basulamu basula waaba emikwano gyabwe, basula mu bibanda bya firimu, basula mu maloogi, basula nga batambula essaawa zino ng'essaawa zino n'osanga nga bali mu bufo obusanyukirwamu mu mabaala nga mwe beebase. Kale n'osanga life yaabwe teri so straight, teri si eryawo nti yeeyagaze nnyo mu mbeera ki, n'osanga nti bo ebintu by'amalala tebabitambuliramu nnyo. Kale n'olwekyo ne tusanga nti kusinziira ku mumenyi w'amateeka ki gw'oli mu kunoonya n'ekifo ky'obeera ng'omunoonyezamu nakyo kikubulira kika ki ky'omumenyi w'amateeka gw'onoonya. Kati mu mbeera bw'etyo muno mu Nateete tuzze nga tufunamu emisango gy'enjawulo naddala nga obumenyi bw'amayumba. So nze lwe nagezaako okukwatagana ne crime intelligence abakola ku kunoonyereza obuzi bw'emisango, crime intelligence, nensanga nti abantu abasinga abo bajja ne beejumbira mu bifo gye bamanyi nti bafuniramu eddembe naddala ng'ebisanyukirwamu mwotadde n'amaloogi. Bamanyi nti ebyo bifo birina layisensi, biri authorized kubeera nga bikola era byo tetubikwatamu. Ekya poliisi okujja nga ekwata abantu mu maloogi kikolwa kale kyabadde kya nnaku nnyo na ttima, kuba omuntu ayinza okuba nga avudde safaari, tugeze nvudde Masaka Mbalala luddawa, obudde ne bujja bunkwata nga nina okuwummulamu, mba sijja kubeera ku street. Kampala jjuka sirina nnyo gwe mbe mmanyiyo, nina zizidde bizinesi zange endala, mba nina okugenda nefuna ka loogi mpummulemu. Tekitegeeza nti ndi mumenyi w'amateeka okusula mu loogi. Ekikolwa kya poliisi kiyazze nga ekonkona amaloogi g'abantu kikolwa kyabadde kirungi era twakisanyukidde. Wadde bo bagamba nti banoonya abamenyi b'amateeka. Abamenyi b'amateeka tebasobola kubalaba nga bali mu maloogi obudde obw'ekiro. Baba balina kuba nga balina banoonya mu budde bwa misana buli eyeebase oyo kuba ebyokukola abatayina. Naye omuntu aba ali mu loogi waliwo kati abava zisafaari zaabwe n'atuuka nga gyagenda wala oluusi entambula eweddeyo n'asobola okuba nga yeeyambisa ku loogi eyo. Ekikuweketo ekya poliisi kyegenda nga erumba amaloogi kikolwa si kya bulungi olw'ensonga kikolebwa kiro. Singa kikolebwa mu budde nga bwa kumakya oba nga bwa misana kibeera kirungi nnyo, nekubanga teriyo muntu abeera mu loogi emisana. Kitegeeza baba banoonya ku bamenyi b'amateeka awo kibeera kirungi, naye ekikolwa ekyo si kirungi nnyo. Ekyokujja ekiro ne bakonkona buli loogi etali emu etali bbiri ng'ate loogi ziba zisasula layisensi. Singa ebifo bino biba nga bikituufu balina layisensi ezibakkiriza okukola emirimu gye bakola, naye era byonna ebifo gye bisobola okubeera nga bituufu nnyo. So ebifo ebimu ebitakkirizibwa okuba nga bikola bye bisinga ebyo ebyosanga nga basuliramu ku ssente entono nnyo, esente n'osanga nga basuliramu 5,000, abalala basuliramu 2,000. So omenyi w'amateeka yatalina ssente bulungi tajja kunoonya loogi ya 2,000.
unless nga mubi wa motoka nga roba abise mundu nga bafere banaba omuzungu asudde oba manya ab'ekikeekyo abo ebikanga bisatu oba bina bebasula mu lodge za bbeeyi kubanga n'abantu bebadiiringa nabo they are high profile people. Poliisi n'omuntu wa bulijjo gwe mulamu kati poliisi gweriko okukolagana n'abantu ba bulijjo. Abatuuze b'e Nateete bagamba nti balina bwesige mu poliisi yaabwe. Mbu ebikwekweto bino babikola okufuna mu bantu ssente. Mbu ne bw'oba ng'olina ebikwogerako bakwata bukwasi. Naye poliisi kyekola si kituufu wadde n'omulundi n'ogumu kuba emanyira okukera wala nekwata abantu saawa emu. Wabaawo abagenda ku mirimu, wabaawo kale tutuganye mubaamu n'abayaayi naye tosobola kwawula kuba omusajja oluusi bakeera bukeezi nga yakedde genda kukola naye ne bamukwata. Kiba tekimuyisa bulungi oluusi emirimu gye gifa ate nga tolina kyogenda muddiza oluusi ne woba omutadde ng'omusabye ssente kiba kituufu. Sisuubira nti abaye basobola okukeera n'atambula ng'agenda okukola kuba era abeera waka nga yeebase ziwera ssaawa ng'ezo n'asituka n'agenda ayiye. Senga omuntu abaira ne ID nga ntuufu siraba lwaki oba okola ky'omukwata naye omusirikale asobola okukwata n'omulaga ID naye n'akukola ki n'akutwala ku poliisi akuba oyagala otuukeyo. Mu Kampala abantu bangi bali mu kuyiiya bulamu era ng'ensaasanya y'Abannakampala ebeera ntono ddala. Wuno omutembeeyi yagamba nti talina waasula naye nga bizinensi ye agirina. Ono okuwona ensimbi z'obupangisa yasalawo okubeera ng'asula mu loogi. Eyo nsonga eyo y'okutukwata mu maloogi ebeera mbi nnyo lwakuba waliwo ebiseera oyinza kuba nga wakoze olunaku lulamba nga ssente ze wakoze tezikumala nga toyinza kufunamu ekyokulya n'ebirala birala bye weetaaga n'okuzimba enkya walala mu future yo ndowooza mubitegedde n'ogamba muno ne musuula naye mu loogi. Ye akulira ebikwekweto ku poliisi y'e Nateete muzima agamba nti abantu nga bano abasinga babeeramu abamenyi b'amateeka era nga olw'ebikwekweto bino agamba obutemu bukendedde nnyo mu kitundu kino eky'e Nateete kuba mu buloogi buno abatemu bwe basinkana ne bakuba pulaani. Robberies zaagwamu kati tetukyalina mu robberies okukubisa emundu obutemu obwo bwajjani nga bukendeera kati obumenyi bw'amateeka obusinga bwe tulina mu kitundu kino kya bwakumenya mayumba bwakukwata abakazi waliwo emabega awo waliwo n'okutuga abakazi kusanga abantu batuge mu loogi mu maloogi ezi bubbi bwa motoka n'obulala bwe butyo naye nga tetukyalina those capital zebayita cases za Nagomora ng'okuggyako zino za rape ate ng'ezo nazo ziva ku bantu okukozesa ebiragalalagala ebiseera ebisinga ng'enjaga kunywa omwenge mu muyitirivu kukozesa meerungi ebintu ng'ebyo kuba. Singa basooka ne bamanya lwaki wasuze mu loogi Bannakampala basinga kibasaba poliisi. Awo we twebuuliza bannannyini loogi zino biki bye balina okuteeka mu nkola okusobola okuddukanya emirimu gyabwe obulungi. Anyway, wayinza okuba nga mulimu abamenyi b'amateeka naye si buli muntu alimu tayinza kuba muki mumenyi w'amateeka. Owulidde ssebo ate era poliisi yalibadde ekola investigation zaayo nga esinziira ku muntu ki wenkutte ono bwati ne bwati kuba abantu bangi babeera mu maloogi omwo n'ensonga ez'enjawulo. Tukimanyi bulungi nti mu bantu abasinga okugenda mu loogi mwe mulina abo abagendayo okusobola okwesanyusaamu. Ate bano lwaki bakwatibwa? Byo ebikwekweto ebikolebwa emisana ku loogi abatuuze babiwagidde naye kye twebuuza Bannakampala bo bamanyi emitendera egiyitwamu kusula mu loogi. Waliwo omuntu atalina gyansuula nga bonda bano nze sirina amaka wano nze nsuula mu loogi yeewaka kale nga bwe tukola bulijjo ng'osuze mu loogi basooka ne bakusaba ebyo ebikwogerako waliwo loogi ze tuyisuulamu ne batusaba ebitwogerako nga tumaze kubibalaga ne batwandika amanya kakati waliwo na loogi batusangamu nga wabilaze ebyo byonna n'obyebawa naye ne bakusiba n'obakugyamu obusente bwe badde onyonyeza abaana mu lumonde. Abayizi balabikidde nnyo mu butambi obw'enjawulo nga bali mu loogi. Abazadde
kiki ekireetera abaana abawala okwenyigira mu bikolwa bw'ebiti. N'olwekyo nze kinandisabye nti poliisi yandiziyiza abaana b'amasomero okuyingira mu loogi. Obwenzi obutafaananako mu nsi za Buwalabu kikyali kizibu okubumalawo mu bantu ba bulijjo, era nga n'ono agamba nti bw'aba talina mukazi we ow'ewaka akampwankimpanki akaliira eno. Naye ekyeddembe ly'obwenzi mu nsi muno mpozi Uganda tugifuule nga Bawalabu. Bw'oyagala okugyawo obwenzi eri mu Bawalabu fe abagenda mu Bawalabu, ogenda e Dubai, bw'ogenda Abu Dhabi, omukyala abeera mu nnyumba nga ne feesi bagikoze eki bagibisse. Nyo obwenzi mu Uganda mwe buli olw'ensonga y'obwavu na buli kintu kyonna. Oyinza okuba oli musajja mufumbo ofunye ka side disco toyinza katwala waka. Era olina kugenda mu loogi ne kiggwa. Loogi ge maka gaffe mwe tusiiba mwe tukola ki mwe tusula. Kati oluusi oyinza oveeyo wala n'osalawo okole ki osule mu loogi. Kiraba naye kati gwe poliisi oveeyo n'otukwata oba okola kyabwerere. Loogi weebeeredde abasinga nti ge maka gaffe kuba osobola ofunayo kale kati abamu tulina abakyala ewaka okitegeera. Kati osobola kuddira demo w'ebbali ale n'omukola ki n'omuleeta ewaka kati ffe tuba tumalayo muki mu kaloogi awo okitegeera. Kati ate gwe oveeri n'okwata lugamba ate loogi biki batuleke. Era nze ku lwange nga nze nanyigidde nnyo poliisi okukwata abantu mu loogi. Kyekola kikyamu nnyo kikyamu ddala. Abagala kugenda kwesanyusa mu ziroogi ezitete balina ebiboogerako national IDs za fuluma bazifune, abatazirina bafune eza LOC okwewala okusanga nga batwalibwa mu ngeri etategeereka. Ate omanyi enkola yaffe badde nti bw'oba nga okwatiddwa tukoze ekikwekweto for instance mu Kigaga zone nga tumaze okubakwata ne tubaleeta ku poliisi ne tuyita LOCs abakulembeze ba zone ng'eyo ne bajja wano nti munyambe musunsulemu abantu be mumanyi batuufu oba si bamenyi b'amateeka mubajjemu, be mutamanyi tebalina biboogerako tebasobola kweyogerako nga tubasigaza. So abo kyenkubiza aba LC nti bwe tuba nga tukuyise jangu tuyambe tusunsulemu abo betukutte ojena oli mwetegefu okujjamu abantu nga sibazi ba misango kubanga wogendera wali ntono mumanyi mutabanyi wa gundi oba njagala kalulu kampeni zijja oba nkola ntya nogenda okusanga nti bonna almost oli alleging nti obamanyi era bonna kumpa obatwala tekijja kusoboka. Tujja kukisanga nti kyangu nnyo kubanga tujja kuba nga tutuula wano nga tukuwandiisa n'obuwandiike abantu bootute gundi mbamanyi ng'abantu abatalina buzibu era ne kye babakwatiddemu poliisi kye bakwatiddemu ngenda kubabuulirira bajja kukyuka ng'ositampinga n'okusitampingawo abantu bo ng'obatwala. So owa LC yena yeetegese okukola mu ngeri etalinungamu okujja okubeera nga bwe tuba tumuyise okusunsula n'ajjayo n'abamenyi b'amateeka abatuuze be bagenda kumwenenyeza era naffe ajja kuswala mu maaso gaffe. Puroguramu ne Kampala bwe tewetambudde olunaku olwaleero sigala naffe ku Bukedde TV.